Nze Gerald Kyagulanyi Ssentamu Makumbi, ntuula ku kyalo Nabaziza Cell mu ggombolola y'e Nsangi mu muluka gwa Kyengera. Kati ekisaawe ekyo kisaawe kyatuweebwa omugenzi Kabuusu mu mwaka gwa 1982. Abakulu abakisabayo era tekuliko wantu wasambirwa mupiira, omugenzi Alozio Kawooya, omugenzi Kayondo n'omukulu Silvestre Kizza yakyaliwo omusomesa, yali ssaabasomesa w'e Nabbingo. Be bamu abagenda ewa Kabuusu ne basaba ekisaawe ekyo, era ne bawaayo ekkanzu, ne bawa n'obusuulu, era kyali kituuse ku mutendera gwa blueprint, n'ate ebyembi omukulu Kabuusu n'afa. Kati bw'afa nekisigala era nga tuli ku kisaawe kyaffe. Kati waliwo omukyala eyali kansala w'omuluka guno, baali bamuyita Nalubinga, yakola olukujjukujju n'akifuna n'afuuka bulooka, n'agamba nti ekisaawe tekiriko buwandiiko, n'akifuna akigula omugenzi Saakono nannyini ssomero lye bayita Parents eriri mu Masanda, n'akigula. Tubeera mu mbiranye ennene nnyo, twali mu mbiranye ennene nnyo ng'alese twakita ayagala kiseera ne tumugaana, najja n'atuula naffe ng'ayagala okuteesa n'abatuuze, nga nti ekisaawe kyaffe kya community tekituulwa, era n'agamba nti bwe kiba kisoboka ffe tumuddize tumuwe sente. Tumugamba si ffe twaguza ekisaawe, naye abaguza ekisaawe bakuwe sente zo, kuba kino ekisaawe tekituulwa, kya community. Ate awo Katonda we yagira ki weyamutwalira n'afa, netulinda, yafa 2012 awo, Covid awo, mu biseera bya Covid. Bwamala okufa ffe netubeerawo, netubanga abaana basamba omupiira ku kisaawe ekyo. Kati ate ejjo lyabalamu abaana bajja bagamba nti taata wabwe yafuna ekisaawe ekyo. Bagamba nedda, tulina we twatuuka ne taata wammwe yali asazeewo kugenda abambuguza ekisaawe namwandu Kabutu bamuddize sente ze. Eba abaana ne baagala okuleeta amaanyi, naffe ne tuteekawo amaanyi ag'ekika ekyawaggulu ne tubalemesa. Balese twakita, batakudde ekisaawe kyonna, bakifudde nga ennimiro, era ffe ne tulemerako paka lwe bagenda ate mu kooti ne batuwaabira tukyalimbidde ku ttaka lyabwe, ate ffe bananyini ttaka lyaffe, ate ffe tusalimbiddeko. Omulamuzi bwe tugenda mu kooti n'atugamba nti babuuza looya waabwe gwe baali basindise nti abaana b'essomero ebyo basambira ku luddawa, n'abagamba nti basambira ku kisaawe. Omulamuzi n'alamula era ku nkomerero n'asalawo n'agamba nti aa abatuuze bagende batereze ekisaawe kyabwe basambireko omupiira, naye ajja kujja ennaku z'omwezi nga 28 ku site kwennyini alabe ekisaawe bwe kifaanana. Kati tukunga abantu bonna mu Kyengera muno bonna abaagazi b'emipiira n'emizannyo bonna bajje ku kisaawe, essaawa zijja kuba 4. Mulamuzi wajja okugira akakase ddala nti ekisaawe kyali weekiri, si nga nnimiro. Bali basooka ne bagamba nti ekisaawe ekyo babadde balimirawo lumonde. Ekisaawe kimaze emyaka kumpi 40 ng'abantu basambirako omupiira nga weekiri, naye bagamba nti babadde balimirako nnimiro. Kale kyekireeta omulamuzi akakase alabire ddala ekisaawe weekiri, abantu bakisambirako bwetyo bwe tukyatuuse. Naye nga tukunga abantu bonna olwa 28, lujja kuba lunaku lwa Friday, ojje ku kisaawe waggulu mubeerewo, n'amasomero gonna tugayita gonna gasobole okujja okubeerawo mulabe embeera y'ekisaawe, kuba amasomero gonna agali mu Kyengera wano tewaliwo kisaawe kirala we basambira mupiira okuggyako awo kisaawe kyaffe ekiri waggulu, ate nga kiri mu zooni ya Nabaziza. Zooni ya Nabaziza yekivunanyizibwa kuba mwe kiri bebasinga n'okuba nga bakirabirira. Kale ensonga eyo tukunga abantu mwenna mujje ennaku z'omwezi 28, essaawa zijja kuba 4. Omulamuzi alina ate gyalaga awalala ekasanje, naye mujje mubeerewo mu bungi, n'amasomero gonna mujje mubeerewo. Omulamuzi akakasa obwannanyini bwaffe obw'ekisaawe ekyo. Abakulu abo batuwaabira mu kkooti abantu bataano. Waliwo omwami bamwita Nasa, n'omulala nze Gerald Kyagulanyi, babeerawo kansala wa wano mu Central, Kyengera Central, bamwita Sembuusi. Waliwo n'omulala omuvubuka bamwita erinnya ali katale awo wakolera, ne chairman wa Central wano bamwita Kawege. Ffe bagamba nti twasalimbira ku ttaka lyabwe. Tugenda mu kkooti, ebyo byonna bye twatuukako, omulamuzi kwe kusalawo nti tulongoose ekisaawe kyaffe bulungi nnyo, abaana bajje bakisambireko. Kati naye Ajja akakase alabire ddala nti ekisaawe ddala bwekiri, kuba bali bamugamba nti balimerako lumonde, ate si bwe kiri. Ekisaawe kisambirako baana. Amasomero gonna agali ku Kyengera kuno gonna, muno mukyengera tewali kisaawe kirala okuggyako ekyo kyokka kye tuyina. Era abaana bonna, amasomero gonna, buli aregisitaringa essomero, ekyo kyekisaawe kyateekako. Kubanga bwobanga tolina kisaawe, tebayinza kukkiriza kuwandika ngaessomero etegerekeka. Naye tubagamba ku 28 mufube nnyo okulaba nti mujja okubeerawo mu kisaawe ekyo, n'amasomero gonna agasambirako gonna, n'abantu ne ttiimu endala ez'abantu abalala bonna, mujje mubeerewo. Era twebaza nnyo n'omukulu Seggona, yatuyamba nnyo ku nsonga eyo, yayimiridde mu nsonga y'ekisaawe ekyo. Baali baagala kukitwala butwali bati bakitwale, naye ffe netulemerako. Kati abantu abataano balowooza nti ffe kyalo kyonna, ekisaawe kya muluka gwonna. Guno omuluka gw'Ekyengera gwonna gukozesa kisaawe ekyo, n'abagenyi ab'ebitiibwa bonna, ne bwaba Pulezidenti Museveni ng'ayagala okukola kampeni, era ajja ku kisaawe. Kabaka waffe bwe yali alambula omuluka guno, yali ku kisaawe ekyo. Bonna bannabyabufuzi bonna abajjano babeera mu kisaawe. Kati bwe banaaba nga bakijjewo, abantu bagenda kukolerawo emikolo. Kale tubakubira mulanga mwenna, tubakubiriza, tubakunga mujje mubeerewo ku kisaawe ekyo ku lunaku ekyo. Essaawa zigenda kubeera 4, era 4 zibeere 4, muleme kujja saawa nga zigenze. Mujje mu ssaawa ezo, omulamuzi tumusinkane, tubeere naye. Nze Martin Ol Muwanga, kansala w'ekitundu ky'e Nabazzi. Ku nsonga y'ekisaawe, ffe ng'abatuuze, omukulu Kabuusi yagaba ettaka eryo n'aliwa community, ebyalo 7 tukozese ekisaawe ekyo mu buliwo. Era netukola process, tukola byonna ebigoba ku kyapa, netufuna blueprint. Ekyomukisa omubi, bakadde baffe abaali baliwo mu nsonga mu biseera ebyo tebamaliriza process, naye nga tekituggyako bwannannyini. Tuba tuli awo ng'ate tuwulira abaana abaasikira Kabuuso abadda mu bigere bye nti ate bo batunze. Kati tubagwalikana nabo olw'ensonga baakola ekintu ekitali kituufu nga tebeebuuzizza ku ffe nga community. N'olwekyo mu mbeera yonna, okufa n'obutanya kwaffe, twewaddeyo okufiiririra ekisaawe ekyo okudda mu community, abantu bakyenyumirizeemu. Era tujja kukola ekisoboka kyonna olabika nti ekisaawe kyaffe tukigobako abantu. Ebwe Muwanga Mati nze.